Muwendo gw'abantu abafiiridde mu kabenje ka motoka ku luguudo lwa Masaka Bukomansimbi Semba Bule Gulinye nga kati baweza abantu 10 oluvannyuma lw'omuntu omulala okufiira mu ddwaliro Villa Maria mu kiro ekikesezza olwaleero. Omwogezi wa poliisi mu bitundu ebyo Muhammad Nsubuga agambye nti amannya g'omugenzi tebannagafuna naye nga akakasizza nti yafudde mukyala era yafudde ku ssaawa 2 ez'ekiro. Nsubuga era ategeezezza nti mu ddwaliro Villa Maria wakyali abantu 17 abakyafuna obujjanjabi ng'ate mu ddwaliro Emulago Masaka wali abantu 10 abakyafuna obujjanjabi. Aba abatwaliddwayo 19 ababiri baadde baafudde akawungeezi kajjo, omu omukyala omulala mwami, omu omukyala yafudde nga yakatuusibwayo, omulala afudde ekiro kusanga 2 kikesiza leero. Emmotoka ekika kya Fuso namba UAX226U ye yalese bannabukomansimbi nga balaajana oluvannyuma lw'okukola akabenje olunaku olw'eggulo, abantu 6 ne bafiirawo Mbulaga ng'akabenje kano kagudde ku kyalo Kanoni Kigaba mu ggombolola y'e Butenga Bukomansimbi. Omumyuko w'okubiri owa Ssaabaminisita wa Uganda Rukia Isanga Nakadama alaze okutya olwa kampuni ya Rwenzo Rare Metal Limited egenze yogereza abatuuze basse emikono ku ndagaano ey'okubawa ettaka basime ebyobugagga ebiri e Busoga. Minisita Nakadama alabudde abatuuze mu disitulikiti okuli Mayuge, Bugweri ne Iganga obutapapakusa mikono ku ndagaano nga bakulembeze baabwe tebategezeddwako. Nakadama ategeezezza nti ensonga eno yatuuka dda ne mu Palamenti y'eggwanga okugiteesaako n'agamba nti ne ministry gyekikwatako erina okusooka okuvaayo mu bulambulukufu etangaaze ku batuuze ku nteekateeka eno. Ino lilikutyamisa abantu obufoofufo nga baliko bantu bali tuko batusayininge tuyita kwita tubakobere nibale bona tutyame nabo tubakobere enkola entuufu gye tulina okutambulamu bwe tuba nga tuli niminoze neewaife baida kwita kubagwaku bwabugwe nga bakoba tumusayininge mutaikiriza kusayininga kuba nife abakulembeze tukalikola ki kwida ye muli so ndibakoba nti ekintu ekyo kiriyo ayini gavumenti na tukiidi kiri kutambula tuyita kwita tubakobere ebyokukola ne tujje mu maiso n'okusayininga bye bali kubakoba okusayininga ekinaaba nga kituuse Minister Nakadam wavididdeyo nga waliyo n'abakungu mu kampuni ye ya Rwenzo Rare Metal Limited abataraga district za Busoga omuli ebyobugagga eby'omuttaka nga we boogereza abatuuze okukola endagaano babawe ettaka. Minisitule y'ebyentambula n'enguudo egamba nti terina busobozi obukakasa omutindo gw'emmotoka ekika kya bbaasi nga tezinnaweebwa balayisinsi ezikkiriza kutambuza bantu. Minisitule eno egamba nti ebika bya bbaasi ebisinga wano mu Uganda byali bika bya mmotoka birala wabula ne zikyusibwa okuzifuula bbaasi. Minisitule eno era egamba nti bbaasi ezisinga obungi ezikola wano mu Uganda zizimbibwa mu nsi eya Kenya yadde nga ne Uganda nayo yatandise ku mulimu gw'okuzimba bbaasi zino. Inginiya Kalimu Kibuuka, Principal Vehicle Inspector mu Ministry y'Ebyenguudo n'Entambula, agamba nti newankubadde tewali alipoota eraga nti obubenje obugw'ensangi zino bwekuusa ku nzimba y'emmotoka za bbaasi, wabula nga Ministry ensonga eno tebayinza kugibuusa maaso. Inginiya Kalimu Kibuuka agambye nti newankubadde bafuba nnyo okulondoola n'okakasa enzimba ya bbaasi zino naye bakyalina obwetaavu olw'ebyuma ebikakasa ddala omutindo ogusinga ku ebyo ebyuma bye balina mu kiseera kino. Okuggyako nti kyeyagala okubajjukizaako ku ssaawa eno kye tubadde tuyinamu nti tubadde tuyinamu equipment etoloza tubadde tulaking. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Kimenya mateeka munnamawulire okulya enguzi n'okusaasaanya amawulire amakyamu nga munnamateeka Majerani Kazibwe bwannyonnyola. Okusinziira ku mateeka agafuga emirimu gy'amawulire mu Uganda, kimenya mateeka munnamawulire yenna okusaba enguzi oba okuweebwa ekintu kyonna ekimusikiriza okwogera ku muntu yenna ebirungi oba okuwa amawulire gonna ago agabeera nga ddala tegatuukiridde, era singa munnamawulire oyo azuulibwa nti yalidde enguzi oba yasabye enguzi
okufulumya amawulire gonna ku muntu yenna oba ku nsonga yonna gy'aba aliko ku ssaawa eyo. Munnamawulire oyo asobola okuwawaabirwa mu lukiiko olukwasa empisa olw'ekitongole ekifuga abannamawulire mu ggwanga n'akangavulwa, era asobola n'okuyimirizibwa ku mulimu gwe okumala ebbanga eriba ligereddwa olukiiko olwo olukwasa empisa mu kitongole ky'abamawulire. Mufti wa Uganda Sheikh Shabani Ramadhani Mubajje yekoko dentalo z'obusiraamu ezikyalimedde mu bendo bendo lye Masaka, saaka abasiraamu obutaba bakulembeze kitiibwa ebiganya obusiraamu mu kitundu ekyo okusembula. Sheikh Shabani Ramadhani Mubajje asinzidde ku kyalo Kalangala ebukula mu disitulikiti ye Kalungu mu kusoma dduwa y'omugenzi Swaibu Kateregga, n'agamba nti obusiraamu mu Uganda buli mu kaweefube w'okwegatta, kyokka nti ate bo abasiraamu e Masaka beeyongera ntalo, n'asaba abasiraamu okukulembeza empisa mu buli kye bakola. Waliwo ekigambo kye bayita empisa, watu oyinza kubeera ku mukolo ng'omukulembeze w'eggwanga waali ate gwe n'obeera nti olaga nti olina ettiimu nnyo, kujjako nga badde ekiseera kigenda kuyitawo. Idi esaaliwo okuva ku ssaawa meka? Ku ssaawa emu paka enjuba nga tenakyuka paka ssaawa mukaaga. Naye kizibu ki ekikupa pya nga waliwo omuntu w'obuvunaanyizibwa agenda okwogera? Tomanya message agenda okuleetera yaaki? Ate bw'onoofuna obuzibu gy'ojja okuddukira naye ojja kumusanga mu mbuga ye, naye nga naye akize ki? Akuliizaga ati ehe, mpozi yeggwe Kulaani etulagira okubeera ab'empisa. Wa innaka la ala khuluqin adhim. Allah bw'agamba omubaka we nti gwe oli kuwa mpisa, oli ku butonde bwa waggulu nnyo. Ate ne nabbi sallallahu alayhi wasallam n'agamba innama bu'ithtu liutammima makarim al akhlaq. Nze ekyantumye okundeeta si kirala kujjuliriza mpisa nnungi. Mufti Mubajje mu ngeri y'emu abulidde abasiraamu mu kitundu kino okukolagana obulungi n'abenzikiriza endala awatali kubasosola, n'alangirira nga bwe bagenda okulayiza District Kadhi wa Masaka ne Kalungu Sheikh Badri Wasajja Kiruta ekikyamudde abasiraamu e Kalungu. Sheikh Anas Simba omu kubatuula ku lukiiko lw'abamanyi mu busiraamu asinzidde wano n'alabula ba Sheikh abeegumbulidde omuze gw'okubunyisa enjiri ey'obukyayi mu bagoberezi baabwe. Shaitani yali eva mu kulya gyene emigugu eki naye yatuuka mu leseni mulimutwalemu ebintu okufuna mu katale n'esuulira. Yasooka okusuula omugugu ngugu lw'abamasheekhe okwefitina n'ensaawa. Kyemukoze nseera mumwawukanye abantu, mumbeera ku mizindaalo, mumusibafutumbeza awukanye abantu, mumuuza oyo situmugende gyali kitwagala kumulabako nti muyita bamasheekhe mwagula omugugu gwefitina n'ensaawa. Naye mwetegeke addala mulunda bbiribiri watali sawuna nifusa wantulutatunali kitaaba afanataake una sheekhe mukulu akikasiba tugamba atamulwe nanasa sima mulagira abantu bbiribiri okola obulungi. Omwami wa Kabaka atwala omuluka gwe Mukoko na Mirembe Firida afarasi dabatuuza okusimba emiti bakuuma obutonde bw'ensi mu kitundu kino. Y'omubaka wa gavumenti e Masaka Tewo Pista Rulese Nkungu asinzidde wano n'asaba abasiraamu okuuma eddembe nga bagoberera amateeka. Ono kyasembezaayo ekigambo kukwata tteeka naye tteeka era olikwata lwaki? Etteeka bwe liba ery'eddiini goberera Bible Qurani kyekugamba. Etteeka bwe libeera ery'obufuzi tunuulira constitution kyegamba ate ne subset ya rules and regulations etulina. Setendekero wa Makerere alangiridde kaweefube w'okuzzaawo ebitongole ebyali bisasise oluvannyuma lw'ekizimbe ekikulu okukwata omuliro n'enkyukakyuka empya ezaaleetebwa mu setendekero ono wansi w'obukulembeze bwa Myuka Ssenkulu wa yunivasite eno Professor Barnabas Nawangwe. Mu bitandikiddwawo ky'ekitongole ekivunaanyizibwa ku kunoonyereza n'okubisa ebitabo ekya Makerere University Press, ekitongole kya Makerere University Printale ne Makerere University Bookshop. Bino bibadde byayimirizibwa gye buvuddeko oluvannyuma lwa yafeesi zaabyo okusaanyizibwawo omuliro ogwakwata ekizimbe kya setendekero eno ekya Ivory Tower. Songa n'ebirala we byali setendekero ono yazimbawo ebizimbe bineneko. Professor Barnabas Nawangwe Amyuka Ssenkulu wa Makerere University agamba nti baba bakutuukiriza ekirooto kyabwe eky'okufuula yunivasite eno esinga mu by'okunoonyereza mu Africa, ebitongole nga bino birina okuzzibwawo obunnambiro. Associate Professor Dr. Hakumba Umar agamba nti
Nga hakano ya kulira ekitongole kya Makerere University Press agamba nti beta agensimbi n'ekitongole kino kyetengerere mu kukwasizaako abasomesa n'abakozi abala mu Makerere okuwandiika ebitabo n'okukola okunoonyereza. Makerere University Press kye kimu ku bitongole ebyalingawo myaka gy'ensanvu n'ekinaana naye n'ebigo ttaano olw'ebyembera by'ebyenfuna naddala olw'okuba nti tewaalinga ssente zisobola kuddukanya ekitongole ekyo kuwandike kunonyereza research n'ebitabo byennyini okubifulumya kubanga okukola research dimudene lyetaaga sente mpitirivu ziruwanana naye ate n'ebitabo byennyini okubifulumya abasinga okuwandika ebitabo tebabikola lwakufunamu sente nga business kubanga si kyangu nnyo okugyayo sente naddala mu kunoonyereza okw'enjawulo bukyatutandika kuzzaawo kitongole kino kya University Press twakakola ebitabo ndooza nga 12 mu myaka nga 4 eddemu ng'ejja kubeera nga lyefulumizo lyaffe ery'ebitabo. Dr. Kakumba agamba nti ekitongole kino kigenda kuyambako okwongera okusakira ssettendekero n'ensimbi n'okutumbula okunoonyereza hakano bakafuna ebitabo ebisoba 40 ebigenda okukolebwako. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako modernity amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi tangawizi ne vanira wanywedde kacayi ka modernity akawomu gasange mu maduuka ne supamaketi zonna. Modernity, your best choice. Ekibiina ekidduka nnyo omuzannyo gw'okubaka mu Uganda ekya Uganda Netball Federation kikakasizza kirabu nnyo ezigenda okukiikira Uganda mu mpaka za East Africa Netball Club Championship ezomwaka ogujja 2023. Kirabu zino kuliko Air National Insurance Company, KCCA, Prisoners ne Machinje Weyonje. President w'okubaka Babiri Kitosala yahakasiza kirabu zino bwe yabadde aggalawo empaka za East Africa Club Netball Championship ezomwaka guno ezabadde ku Kamwokya Community Sports Center ezawanguddwa kirabu ya NIC. Mu mpaka ezo omuzanyi wa kirabu ya Prisoners ya Uganda Jessica Achan yarondeddwa ng'omuzanyi yasinze banne okuzanya obulungi ate nga Stella Oyera Owanik ye yasinze okuteeba goli nyingi 2-4. Empaka eziddako zigenda kubeera za mulundi gwa 2-1 era za kubeera mu nsi ya Kenya. Bannaffe amawulire agesaawo eno kagakuddira mu bufunze. Omuwendo gw'abantu abafiiridde mu kabenje ka motoka ku luguudo lwa Masaka Bukomansimbi Semba Bule Gulinye akati baweza abantu 10 oluvanyo lw'omuntu omulala okufiira mu ddwaliro Evira Maria mu kire ekikesezza olwaleero. Omumyuko w'okubiri owasaba minisita wa Uganda Rukia Isang Nakadama alaze okutya olwa kampuni ya Rwenzori Irea Limited egenda yogereza abatuuze basse emikono ku ndagaano ey'okubawa ettaka basime ebyobugagga ebiri e Busoga. Ministry y'ebyentambula n'enguudo egamba nti terina busobozi obukakasa omutindo gw'emmotoka ekika kya bbaasi nga tezinnaweebwa layisinsi ezikkiriza kutambuza bantu. Ssettendekero wa Makerere alangiridde kaweefube w'okuzzaawo ebitongole ebyali bisasise oluvannyuma lw'ekizimbe ekikulu okukwata omuliro n'enkyukakyuka empya ezaaleetebwa mu ssettendekero ono wansi w'obukulembeze bwa myuka ssenkulu wa yunivasite ono Professor Barnabas Nawangwe. Bannaffe ge mawulire agesaawo eno nze Isa Kimbugwe batyayambadde awangalisa abasajja.